nkwaniriza nategwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe ate tewirabire kunyiga akadde osobola okufuna notifications bwe tuleeta videos empya. Kakati ekigenda maaso wakati wa Ykee Benda ne Mauricekirya kyokya. Kakati ababiri bano bagenda maaso n'okuba nga beekuba obubomo. Kakati ababiri bano bagenda maaso n'okuba nga buli munne buli omu azaayo omuliro ewa munne. Kakati omukulu no Mauricekirya yagenze maaso n'okuba nga apostinga ku music w'omukulu no Ykee Benda. Mauricekirya yagambye nti ennyindo ye nnene okusinga music career ey'omukulu muganda w'oyo Ykee Benda. N'agamba nti ku size y'ennyindo ye, in fact ku kayindo k'alina akatono nti kasingira ddala obunene music career y'omukulu Ykee Benda. Kakati Ykee Benda naye yagenze maaso n'okuba nga apostinga n'agamba nti ennyindo yo bw'oba nkugamba nti nnene ku music career yange, kati ennyindo yo nnene bw'otyo. N'agamba nti singa tugenda maaso okusobola okutegeera akayimba akalungi okuva ewa Ykee Benda, n'agamba nti ye ne bwe banagiteeka kumpi n'omumwa gwe tasobola kubaako kyawunyiriza. Kakati kigambibwa nti ababiri bano tebakwatagana era bino byagenze maaso n'okuba nga bitambulika mpola era omukulu no Mauricekirya ng'agenda maaso n'okuba nga apostinga era ng'omukulu no bagenda maaso n'okuba nga bayomba awamu ne Ykee Benda. Kakati kigambibwa nti Mauricekirya yagenze maaso n'okuba nga apostinga n'agamba nti which song though nze teri luyimba lwo lunsitula wentudde mpozi nga lunsanze nga ngenda fuka. Mauricekirya yagambye nti ye teri luyimba luyinza kuba nga lumusitula okuva waatudde nga lwa Ykee Benda, tasobola kuseetula kigere olw'ensonga nti ye munene nnyo ku music career y'omukulu Ykee Benda. Kakati Ykee Benda n'amuddamu n'agamba nti oluyimba olumu olwange lwokka luyinza okuleetera gw'ogenda okukola surgery y'ennyindo ye. N'agamba nti goba olowooza nsobola ngezaako. Ykee Benda nga ennaku zino amaze ebbanga ng'asirise nga tabaako kyayogera, azeemu nate okulabikako ng'agenda maaso n'okuba nga yeekuba bubomu ne munneewe Mauricekirya. Mauricekirya tujjukira bulungi nti yalinayo concert in 2023 era concert yali successful. Abantu baali bangi, abantu banyumirwa omuziki kwegamba ebintu byagenda maaso bulungi. Stay tuned.